Katonda yalyoka nantwala mu bulamu bw'ekisiraani gwe. Mina ensi yandibitegedde ddi. Ensi yandibitegedde ddi gwe kisiraani nagawa. Ensi yandibitegedde ddi nti goma nyini tofumbirwangako. Abalongo tobazaalangako. Eyo gye wagenda n'ogula ebibbo tulage ku ntaana z'abalongo gwe mazzi. Kuzimba butiba kwagala kulimba nsi konoona nsi. Konoona community. Ate nze basajjamu embasaasidde. Akakazi mukakoleko research. Wamulisanga nga kafumbo mujja muntemeko omutwe. Mukole research basajjamu we muligenda ku muzigo kwa kakazi ako najja nankumbi gye kasula. Ne mukasanga nga kalinayo omusajja mujja muntemeko omutwe. Kati saa zino kali kyotera gye kagenze ku musawo wako naye mukwano kuvala wagenda asula ntunula. Era neyongera okutegeeza nti nze ddogolo tebira kyerigenda kunkolako. Okujjako ng'embaale najjira mu lubuto omanyi mwemamaza kuluna wagudde ku mugisu. Eddogo embaale ewaffe eddogo gye lisibuka ate nga liri konko.